ku Facebook, wa social media ne Twitter mu namba la musawa keranga mbeba za kuwanti mtu goberera. Nakolera Friday eranga mtu metu vera na abantu abenjawulo abakoze abagase tafari ku setu ya Uganda. Ngabita mimi bya bakola ejenja bya tubabanyi demu, bya tuta ba celebrity olunsi, ba socialite weba tu. No ayi tuchusiza mu tino mpugo tulese agenda kubana inga tunyonyola mu kwatu. Ayongera kutulaga bichi butya watambudde jenvuddewe na bichi byakoze tuina kitu kitumanyi demu ayina kubanga alambulula. Naye tuba tugera ageranga kintu kinene nnyo kulayo tu kuba abantu abana na dabe tuzadde mu gwanga tefe Uganda. Bavude kunonya kumulamwa. Ngo kikebereje kisubizi wanti abazadde eranga kye kitufu tusuddeyo ofunza for want to afa kubana bafe kubantu ba twade kamwe empisa tubalaga obuwango tubalaga nchibutwe bayino kubanga bakola era ensonga nyi zivudde era ensonga nyi abantu lolero labanga abafumbo butatagana amakaga yuga musanga omwana myaka 2 mwesa twabiri mugumu ngaga manti zina che line chembe kinako byabasajja lolabanga obuzubungi amakate gachate teganywe de abasajja tuyina ebizibu ewaka tudde kana batukube empimbuliri abakyaba complain nga tukyamalako bingi bibogera laba nti amaka galimu obuzibu bwa maanyi. So bwe nayagala okuba nti nno ensonga eyo obanga ayagala okuba nti ofuna okubuulirirwa okw'enjawulo olwa nti ensonga tobeera ng'ogigwamuga omuvubuka yeteekateeka okuba nti owasa gwomukyawala ayina yatayo okuba nti ofumbirwa ayagala okuba nti otereeza awakawo nga waganye walimu obuzibuzibu amaka gayuga gwomwana yeteeka okuba nti omanya empisa mutyaona okuba nti nga weeyisamu mu maaso gye tulaga kubantu alaba ekizibu ekyabadde mu ggwanga olwaleero ng'abantu beekalakaasa nenze kyasinza okukwatako ng'abaana abato bali ku makubo basinga okukasuka amayinja tebakyalina mwadde empisa osanga omwana mukubo n'omugambako nti owaaye wakyokuba kinakuga gwonzaala naye nga ffe twakulira bakadde twabeeranga abaana ba society twabeeranga baana ba kyalo nga mukulu yenna asobola okusanga mu kkubo naaba ng'asobola okukugambako era n'owuliriza nga era osobola otandika n'okubanga ye mwenyini gwe weetondera n'omugamba munaetonda opeewa muzeeyi n'akusonyiwa oba nakuba kibwokoza kukubye naye nga si yakuzaala naye olwaleero bw'okubana ku mwana w'omuntu omuzadde asobola okukubuuza omwana ngaomanyi bwe yasuze omukubangaani bigwira ku polisi. So empisa zituweddemu mu ggwanga lwali tulese omukulu agenda okubanga atubuulira atunyumizaamu ku mbeera eyo twandiyisiza tutya twandikwe tutya abaana fe okuba nti bakuza twandi bali tukwatte abana tuteeka tutya abana fe obateekate okuba nti babeera mu future gye baagenda okuba nti babeeramu abantu tuteekateeka tutya amaka gaffe tubeere nga tugakwata gabeere wamu ganokera gasajjuka omwana yali badde atya mu nsi muno ng'aba n'empisa ayina wani badde otya omusajja ayitibwa omwami waka wani badde otya omukyala ayitibwa omukyali waka ensonga y'okubanga tuggumiza amaka gaffe gabeere nga ganywera gyero gye tugenda kuba tunako olwaleero n'omukulu Kojja Kimbowa owekitiibwa wanjisibwa okubanga tukukyaza. Mbalamusiza nnyo abalabi ba STV mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okubeerako ku makya kuno n'okukeera ku makya kwegamba ne mubeera nti nno muyiga n'otalaba bulabi naye ate n'oggyamu ekintu n'oyiga n'omanya nti nno kino kirina kutambula bwe kiti ewali ensobi n'omanya nti n'ensobi yange ngigyewo ntya kubanga ekyo nakyo weekiri mbadde mpulira ng'oyogera ku by'abaana. Yes, abaana ebiseera ebisinga obungi kyekyo nti omuzadde bw'oba otudde ku TV n'owulira omuntu ekintu kyayogera ntyedde nnyo omuntu yasanga ng'omuntu nga atambula ali ekikajjo olinga sina ya muzaala n'akwata kibooko n'amukuba omuzadde oyo omwana oyo n'addayo n'amanya mbuno tebalya kikajjo. So byonna byonna bw'oba era ng'oli ku puroguraamu eno weteeketeeka okulabika nti n'oyiga n'engeri gye basobola okukwataganya Kojja Kimbowa wanjisiba abalabe baffe bandetaze okumanya nga nange mwenyini ontwaliddemu Kojja Kimbowa ajja tukufuka ku Kimbowa ye Kojja Kimbowa yaani gyenvuddewe atambute olugendo lwokubanga atuuka watuuse waneene. Kojja Kimbowa nzaalibwa Mityana Kabule Musingo. Nzaalibwa omukyala bamuyita Nalwadda Christine n'omwami bamuyita Simata Boniface Olutaaya. Neddira ngonge nina emyaka 3-4 seba ngenda kuweza myaka 3-5 mwezi gw'omukaaga omwaka ogujja. Olugendo lwange lubadde sifunye nnyo buzibu in fact kyesitajja kuwaayira mukama mbadde blessed nyonzi buli muntu gw'obuza olugendo lwasoga ha gyenvudde wange sagala nakumwogerako lekaleka nate newuyisa okuba ndi gogamba nti aa tofunye nnyo buzibu sifunye nnyo buzibu first of all nakulira mu maka ge empisa nakulira mu maka makozi nti okuva mu buto ffe baatukuzanga tukola ne bakitulaga nti n'omuntu yenna omwana omulenzi kubanga ffe bantu abaakeranga ku makya ng'oyina okugenda ku ssomero naye ate nga bw'oba ovuddeyo wadde ogenda kukola homuwaka naye ate oyina okulima tukuze tulima ekyo kyo njagalo kigamba nakulira mu maka nga maama wange senga wa kyalo
bana abakyala ababeerawo nti basenga b'ekyalo songa atera mukyala mutabuzi wa ddagala yali habalisi mukukutivu nnyo nabeera nti no yali amanyikiddwa na buli kimu kyonna kati bwe nalina akamalirizo okubeera nti no ntuula senior 4 mu vaka yange ya senior 6 nembeera nti no mukyala Rebecca Jingo. In fact, ero lugendo lwange kyennyinza okugamba nti Rebecca Jingo yaluteekako ettaffaali ddene Rebecca Jingo nti bwe yajja nga tuwummudde nga tuli mu senior 6 tuwummudde najja ne bajja okuyimba nga balikyali mu Diamonds Production bwe bali mu Diamonds Production ne bajja okuyimba naŋŋamba mwana gwe ng'oyina empisa kubanze nali mugezi nnyo nnyo ate nga tukulidde mu maka ag'empisa na buli kimu najja naŋŋamba naye mu vaka ya senior 6 ojja kujja onkyalireko so twajja awo ne tusinkana nabaawo baali by then ng'akyakolera wakatolu bwama nitubeerawo okwo naye kati kwegamba nayanguyizibwa olw'okuba nti no nali mwana wa muntu amanyikiddwa jjukira nti n'abasawo bw'obeera ng'oli musawo okuŋŋaanya maama wange yali muzaalisa wa kukyalo omutabuzi wa ddagala kati ng'abantu bavene Kampala bangi nnyo kwegamba n'ekyokulala nalina connections nnene n'abo abantu kuba nze gwe yatumanga genda ono mukolere kino genda ono mukolere kino so bwe natuuka Kampala nayanguyizibwa era mukama Katonda yanyamba nti myezi esatu nali that is 2007 mu myezi esatu nali mmaze okukuŋŋaanyayo miliyoni bbiri n'ekitundu ate nga zaali sente nyingi in fact kwe nagula emmotoka yange yasooka emitwalo nkaaga n'enzimbako n'engulako okwo ne kapoloti kyevulaba nti bbiri n'emitwalo nsanvu kyevula nti no sente ezo ebiseera ebyo oba zaali nyingi nnyo era kati buze ntunuulya neŋŋamba nti oba zaali miliyoni 26 something kubanga bwekitunuulire nnyo nti nasobola okugulako emmotoka ya 26 njijjukira bulungi nnyo emmotoka yange kubeera saagitunda enzijjukiza bingi nnyo kubanga the yali yenga yakutegula nga tosobola kustaati nga tosobola kukola atya nga nina abavubuka bange ku makyanga bakeera ab'okukyalo ne bategula naye nembeera nti nno mu myaka gye nalimu kubanga by then nayo 21 nembeerawo nnyo nnyo nembeerawo nti nno ng'omuntu nga bw'oyinza okwogera n'ogamba nti nina abavubuka bange nina abantu bange society ng'enjagala nnyo olw'okuba nti nina abavubuka nali nzenze kanze yeeyigiriza na buli kimu so nayanguyizibwa nti obulamu bwange nga mmaze okuva mu kyalo mu myezi esatu nali mmaze okuyiiya sente ezisobola okugula akamotoka nengulako okwo poloti era n'abaana ne bakuba ettaka ne nfuna omuzimbi yanzimbira nzijjukira 300,000 nanzimbirako obuzigo obwo buna kati obuzigo obwo buna bwa buzimba obubiri ne mbupangisa bapangisanga ebiri kitundu obubiri nga mwe akamu mwensula akalala mwenkolera abwe wakaligaawo kwegamba nembeera nti no sitandikidde nnyo obulamu ne butambula obulamu ne butambula olw'okuba nti nno kyenkunyonyedde nti nno mmange yali yanjigiriza okukola era kino nkikubiriza nnyo abazadde ekyokubiri baali bambuli nali nze muntu maama wange bwe yaŋŋambanga kubanga nze maama wange yanzaala bbali kati yaŋŋambanga nti mwana wange oyina okukola oyina okukola oyina okulaba nti nookola nga buli kigambo kimu bibiri kigambo kimu bibiri kati ekyo kyannyamba nnyo nenkula nga mmanyiyo ate nembeera nti nno njagala nnyo nnyo okukola so bwe najja nembeera nti nno ntandise era olugendo lwange okuva ku olwo terwaddako okwo mabega okuviira ddala mu 2008 2009 nyingidde 2010 nga nina sente zange ng'omuntu personal nyingidde 2010 nga nina sente zange ng'omuntu wakanguza emmotoka gye njagala nzimbye ennyumba yange ey'amaka nembeerawo okwo ne kliniki yange nembeera nga buli kimu kitambula bulungi tugenda kutuuka ku mbeera y'okuba nti nno sente ozikoze otya ojja kunyonyona abavubuka bafaaleero sente buki olugendo lw'okuba nti okoze sente ninga onaba kutuuka waawo oja Kimbo watwogedde njogedde mu introduction yange njogedde ku nsonga y'okuba nti okuza abaana ba leero omwana yandibadde akuzibwa atya first of all omwana ky'oyina okukola nti omwana ne bw'aba atya ne bw'aba nga mwana gw'omuzaala ne bw'oba n'abakozi kkumi ewaka omwana muyigiriza okukola kino nkyogera nga Kojja ate nkyogera okusinziira ku lugendo lwange olw'emabega nze muntu omu maama owange nakitwalanga nga ntawaanya nga maama owange abeerawo nnyonyonyo omukyala oyo Joyce baagala yalinga atera okugjawo kaawe waka nga mukwano nnyo gwa maama
na yenga nchiraba nti mama nebo bo zenga kugachino fetwa ina ko kenna kwezimunga gwoi no kufombe mmere omwana omulenzi omwana omulenzi kati zenga nzenze mfumba nga mfumba kulwokuna ne kulokutana ne kusande ngeteeka obaba na bala we bali kufe mama wafe yali yatukuzanga obulamu obwafe bwonna bwachi enkanyi nga tekuli kontinno no mwana muwala guno mulimu gwa muwala guno gwa mulenzi Iranga fenga fobe tuba tugenze na aga matino ba wadde omuntu ntino gendo olime gobe zitu kasawa nya bweduba lunako lulwo era na chewu nyo recent we nadda yoku Christmas olunako lwa targetinga nga lwange ngagoi no gena mchiyu nganzadi no gena mchiyu ngera yakambira wanda ngamba no yangu wa gwoi no fomba kwe gamba kale achi tutadde munyo ye chituteka muna achi tukuliza munti tosobola kulya mmere wali nga otudde nga ne tatawo ali wano kivula ne kitange nze kitange fine oyo mwami siye yali anzala kubanga nze nkunyonyedde nti mama anzala mu lutalo lwa M7 okay. Nga kitafono gwe yali afumbidwa amaze omusiba ne kitange ono yanjagala nye nze nkuzo tu kam senior 3 nga simanyi nti no siye kitange wadde siye yali anzala ne nkuzo tu kam senior 3 nga sina kitegera mbuno siye kitange Mwansonga nti yankuza mu mbeera bwaba alya nina okumala ottuula wali n'amala okulya kamula alinga oyo sirinda mbunne enva ziweddeko okokusuwaani kwegamba baakitulaganga ne batulaga nti kitaawo bwaba alya waliwo ke embeera gy'olina okurespectinga si bye bino okutuula wali naawe kennyini n'osalako n'otuula mu ntebe n'okola otya no ekyo kyonna twakitunuuliranga era nga maama akitugamba Kitawo bwaba alya beera wali kubanga enva bwe ziba zimuweddeko tajja kulinda kugamba nti ate munyongereko okusupa agwokiraba era walinga wookobi dishi nga gwe kennyini osena n'omwongerako kakamula alingaako n'obeera nti nkwegamba ng'omanyi n'endya y'omuzadde wo nti kino kimuwoomera kino kikola bwe kiti so ebiseera ebisinga obungi nkubiriza nnyo abazadde fine naddala mweno holiday ewadde challenge nnene nti abaana abasinga obungi mubajje ku mulamwa this is the time gy'otuukako n'olaba nti n'omwana mubayigiriza omwana abaana banafuyidde ddala abaana bakoze batya olw'okuba nti no holiday n'ebadde nnene naddala okuviira ddala mu gwokusatu tukitunuulidde nti omwana ye nga yera bw'okuba mu tooki mu bazadde abamu abaana baabagulira masimu abaana baabagulira ebintu ebimu omwana oyo toyina ngeri ki gy'ogenda mumplantinga mu n'ekyokulala ffe wadde maama wange yayina akasente ddala nno nga bw'ogamba nti no beebamu era bw'ogenda n'obuulizaawo kawabettanda kawabe mityana n'obuuza famire y'abakimbowa bajja kulaga nti no zezimu ku famire ezaalina ddala akasente naye ate ffe maama waffe teyakatulaga teyakatulaga nnyo kubanga yakulanga atulaga nti omwana oyina okukola bw'otyo omwana oyina okumanya kino nga tuzzeeko okwo ku mpisa endala nga tuvudde ku baana ab'obulenzi bw'otunuulira abaana abawala ate bo baba kuza mu mbeera nga ndala nnyo ekitakyaliwo ennaku zino nti omwana abeerawo tamanyi na ssengaawe omwana abeerawo tamanyi nti n'omwana omuwala bwe ntuuka mu stage eno ninakweyisa ntya ninakulaba nti abaana abasinga obungi abamu abawala tebafumbiddwa naye not because that ye nga ye tayagala kufumbirwa naye olw'embeera ezize ng'omuntu bw'akeera ku makya akulaga nti no ne bw'aba akyalidde boyfriend asobola okuleka nga tayezeeko tasiimuddeeko kati oyo ye nga ye tekisobola so abaana abawala baabawanga keye yaabwe yes ne bamulaga nti nonno bw'okeera ku makya olujja lwerebwa oyina okeera ku makya n'omanya nti nosiimudde ne bwomuba munaagenda ku ssomero kubanga nze nakirabanga nti bayisa 12 n'ekitundu ez'okumakya ngeri olaba abaana abawala wadde nti notwalidde ebintu ekiro bwe tuba nti no tebasobodde kubeera nti no baabyozeza ekiro ekyo ng'omwana bamulaga nti nokumakya tasobola genda n'abirekera muzadde walingawoomukozi naye ng'ekyo bakibalaga nti no tosobola kukeera ku makya n'ogenda n'olekera ki mupaka si oba mukozi nti no yaba ayoza ebintu kuba mmwe mwabiririddeko so bakikulaba kimulaga nti obwo buvunaanyizibwa bwo ng'omwana nti ne bw'obeera mu maka ne kati osanga ebintu ebiseera ebisinga obungi omuntu n'ajjamu ekkooti ng'eno n'agiteekaawo n'emala ewiiki Kojja Kimbowa wenyini n'embeera ng'eno okutwala nti basenga ne bakojja ku nomero gwe tulimu ogwaffe ogwa .com ogwa digito ogwa whatsapp ogwa buli kimu
bakojja ne basinga bakyalina omugaso kuba tutula bakati tusobola okugenda nze nsobola okukola omukolo nempangisa ssenga nambererawo basenga boyogera kaba balina omugaso mu mulembe guno nkirabye nnyo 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 ku bridal showers ezisinga obungi nkirabye nnyo era last Friday nali ku Shanghai nga tulina bridal shower emu ey'omuntu gye tuliko nenda kyewunya nga senga owuwe gwe yatulagira ddala nga senga owuwe mwennyini faini ffe baatuyitanga abakimbowa na buli kimu kyonna ne tugenda ne tubulira naye senga owuwe gwe yatulaga nti no ye senga we ddala ddala muganda wa kitaawe bwe yali ali ku motoka yange nga nsimbula ngenda kubanga omuwala yalina ebintu bye yali agala bwe yali agenda naye yangamba ha neno mwami Kimbowa oyo mwalo loza inza no fumba yoke miyeze esatu sengo uwe kugamba chintu echo chankuba wala nyo nengamba ye omanyi olimi rutonzi nengamba omwana mwala nga bwakulaga engeri gye yategeka bridal shower na buli kimu kyonna ngo kitunulira no kiraba nti omwana oyo omuwala ye muwala kugamba afunye omuntu w'obuvunaanyizibwa afunye omusajja obuvunaanyizibwa kubanga tusobola kunga nti nokoledde bridal shower ku Shanghai noyita mikwano gyonkaaga bonna nosobola obbaliisa na buli kimu mu kifo ekyebbeeyi otunuulidde nti no bwakulaga bajeti na buli kimu nembaga webagenda ogikolera ng'olaba naffe kennyininnyini ngaffe omanyi otunuulira omuntu n'akuyita akasente kakuwadde na buli kimu ng'otunuulira nti omuntu alirwedde yeetegese na buli kimu kyenna ntisuubidde ku ssenga nti nali nsuubira okubeera nti no ssenga ono ajja kutubuuzaako kubanga ne bassenga tebabimanyi era tubasanga nnyo nnyo nga kali leero si Friday ngadduse ng'omukolo gwa ku Sunday olwo omusajja agenda kukyala asimanyi agenda kukola atya oba gwa wiiki ejja najja n'akugamba munnange nno omwana omuwala bamusibirira nakinaki nga talinaako wadde n'akamu kyamanyi nga buli kintu kyonna ky'omubuuza nti nno bwekiti so n'ekyokulala nze nkubiriza nnyo abaana abawala nti faini wadde bassenga tubayina wadde bassenga mbeesinga ekintu ekyo natandika kizimba okuviira ddala ssenga w'oyo omwana bwe yaŋŋamba nti gezaako okulabika nti nno ofunako omuntu gw'omanyi nti nno wuuno osobole okubeera nti nno omwebuuzangako nammwe kennyini abazadde edda twabeeranga ng'omwana bw'akula ku kyalo kati ngewaffe bwe twakula nti wakitunuuliranga nti omwana oyo teyabeeranga wa famire emu kituufu yabeeranga wa famire zonna buli omu ng'amuyinako obuvunaanyizibwa ng'era omwana oyo ali furi n'okugamba nti nno olwaleero nti ye genda osulekewo kwegamba n'engeri gye baabeerangawo bagezangako nnyo nkikatalogalizinga nti nno omuntu ne bwe yabeeranga nga sigamba nti nno oba omuyinako oluganda oba okoze otya naye baamutwalanga nti respekiti gye wawanga ekyalo kyonna nti omuntu omuzadde yasobolanga okulaba nti holiday eno nga bweebaddewo omwana owange bwe mufunira omwezi guno ogwa December ne mutumako ewagundi anaabaako kyamwongerako anaabaako kyamugasa era wagendanga okukitunuulira nti omuntu oyo bwe yabeerangawo wabeerangawo okw'omwana omuwala ate era n'okulaba nti nno bo nga bo nga bassenga bwe bali bafubanga okulaba nga nabo bamanya ennaku zino omulembe guno gwe tulabye era tetumanyi myaka 10 eginajja mu maaso kituufu Kojja lwaki bassenga babeere bakambwe basengaani kusenga inakuwa mukambwe kwa buli mwana gw'osanga senga lwaki basenga babo bakambwe first of all nti nno basenga okubeera nti nno bakambwe okusooka kwa byonna nti nno basenga batono nnyo bantu batono nnyo gw'oyinza okugamba nti nno ayagalize oluusi nabo bennyininnyini nga bo obutaagaliza mwe buli ekyo nja kyogera wano ku mpewo balinamuoku omutima ogw'obutaagaliza basenga ekyokulala nti n'abaana bano bennyini balina ebyejo bye bateekako ffe twamanyanga edda nti omwana omuwala bwe yatuukanga emyaka 14 baayinanga oluzzi olwabwe lwe bakimangako ekyo kyonna kyabeerangawo nti n'omwana amekule ng'amanyi omanyi obufumbo omwana omuwala tebabutandikanga bumulagira ku siteegi ya waggulu nti naakuze agenda fumbirwa nti batandika omunnyonnyola kino kyabeerangawo nti nno empreparinga gye baba prepairinganga nti omwana omuwala bw'obeera ng'ogenda okwebaka olina okufa okulaba nti nno okoze bwoti olina okuteekako neeti kino kirina okubeerawo n'ebintu ebimu ebyabeerangawo mu bulamu obwa bulijjo olwaleero nootuuka ekiseera n'ogamba kangeze mbuno n'oleeta ekirowoozo kyonna kyonna n'ogamba nti nno munnange nno omwana omuwala bw'abanga akula atyaba enku oba akola bw'ati oli n'akyewuunya nnyo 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 ng'akiraba tekimanyi teriiyo yali akimugambye
tabitegera na kugamba ntino chichi kati gwe ekisibu gwe kiri nti gwe mulembe gwe tufunye kuchivuda kuchikodje kubanta abantu bala bango obiranga nyumye abana bakulide ku street abana bakulide kalina ngabano bola bebuziga omwana okuva mu kikomera ntino kino kyekirije na kunyonyo de mabega nti tebamutumiye kwanze na chewunya nti nino omwana omugwe twagenda naye mu kyalo mwana wa neighbor ninga nebwo mugamba ntino kwegama nga yebuza nti lumonde akula ati tamanyi lumonde ntino bamubyala mu kikata nakula natuka stage nomukola nokula tachimanyi nako kuzikiza katoka ntu wa lumwe waka bakamuza nti bali mawo butundu nga bavuje mu fridge yenga mwe vuna bwina ku fridge tachimanyi de ko daladala kugambye kya lumonde mwezi gwo mukaga just nagamba twali nayo pate mchalo ninga kangende ne nitugamba tugenda kusogola lumonde mfeke nyinyo manche nkoga ndi mama wafe yakuzanga mukole milimu jikolewa yatukuza tukole milimu ate yenga yo muntu ewuwe tokula kati fetu chimanyira bwe twatu ko gwenti nangamba no waliwo pate gendo sogole lumonde ne nagenda no mwana nga yewunya nyo mugenda mugenda kujeba lumonde nga jewunya tachiraba gana kota chimanyi kati oyo talina bebewe kangambu notamanyi kusanika evo msajja jakulia mele ya mbovera buwe kangati nobulichi ntucho nacho omugamba kujia tufe mele ya mbovera bulichi ntucho nacho omugamba ntino babu echiti era loko daunieno ya nze maka makatonda waliwe chintu echijia no ganti maka makatonda rio kangane tonya loko daunieno ya testing aba wala neba kuba neba zisa wali kubange mele bajigulanga mu hotel nini eyo we kutinde emmere yabeeranga wongo oli ajigula mu hoteli oba naafuna muntu ali special namugamba nti omusajja wange ayagala nyimi kati najja nabeera nti nno oluusi agikumi gwe nojjanganga olya kati ekiseera kyebamalanga nga tebatambula na buli kimu abasajja bonna batukubiranga ngeyekyuka omuchere bagugulanga buguze omuchala namanya buno bwembansirayo nadduka ulitiriti nagamba kangene ngulo omuchere kangene ngulo pira kangene kole bwenti nenga bo muganti no bi preparing ebifune test ye munga biri nga tachimanyi de kodala so yeyo challenge je tufunye nti ero bufumbo bwenna kuzino chevola abantu no manyi lwaki tebuchawangala first of all ekintu ekisinga obukulu bwa byonna marriage omanyi obufumbo tubugeragiranya na mundu okay nti bakita no safety precaution nti omuntu yenna toyina bwogamba muntu nti nkubye sasi nogamba nti nkubye sasi nekanze kino aha ekyo mu mateeka tekiriyo nti yo topic namba bwe tujigiragira nyakubufumbo mulimu abantu abamu abekwasiza tojja gamba musajja nti no munange no manyi nti ye nti ndi nabukalu because nze omuzadde wange teyakola bwati teyanteekateeka guno gwe mulembe buli muntu yenna gwayina okubeera nti nasi tusenaamanya nti nno olwaleero nno bwe kiba kikwetagisiza kugendako okukyalirako okwo kukojja oba kukyalirako okwo kusenga ene oba omuntu yenna omukulu akusingako kubanga bo balina omulembe ogwabwe gwe baga